bannamukaago gwa democratic allianci bafulumizza enteekateeka ezinaagoberero abo abaagala okugukwatira bbendera ku bifo eby'enjawulo mu mwaka gwa b2 1mmkaaga wajja kubaawo emitendera egiyitibwamu okuva ku pulezidenti okutuuka ku lc ng'oyagala okwesimbirawo mu mukago guno bw'abadde ayanja enteekateeka eno akola ng'amyuka ssentebe wakakiiko akavunaanyizibwa ke bagenda okuvuganya makisiensi yannakibuuka akinogaanyizza nga bwe beetaaga omuntu omu ku buli kifo era n'alagira abo bonna abeegwanyiza okuvuganya okussa ekitiibwa mu mateeka g'omukago buli muntu yenna ayagala okwesimbirawo mu mukago ateekeddwa okubanga assa ekitiibwa mu nteekateeka y'akakiiko kano naddala okugoberera ebyo ebinasinziirwako okumanyaani asooloobye ku munne oba asinzizza ku munne enkizo ono atangazizza ngaakakiiko akavunanyizibwa kuba neesimbawo bwe kaatandisedda okugenda mu byalo okufe effe tta abo bonna abanaayamba mu kutegeka okuvuganya ku mitendere egy'enjawulo wabula kino we kijjidde ng'entaalo be baana baliwo mu bibiina binnamukago guno eby'enjawulo kinajjukirwa nti n'ekimu ku binnakibiina ekya upc mu ttabamiruka waakyo eyakakomekkerezebwa kyavuddeyo ne kiraganga bwe kitali kyeteefuteefu kolagana namukago guno wabula mukyala nnakibuuka atangaazizza ng'ensonga zino bwe ziri mu kukolebwako efunye okutegeezebwa okutongole ngaera bwe bajja mu butongole ne basayininga okutuusa nga samiti efunye okutegeezebwa okutongole nti ekibiina gundi kivuddemu ffe tujja kusigala nga tubala nti upc y'emu ku bibiina ebyassa omukono ku mukago guno ngaakalulu kabbir 1k6a kabindabinda wakyaliwo ebibuzo bingi oba nga omukago guno asobola okuleeta bammemba baagwo bonna ku mmeeza y'emu nga newetwogerera omu ku ba badde basuubirwa okuleetebwa omukago guno ku bwa pulezidenti honarebamama mbabazi ajjeyo empapula leero okuvuganyanga indipendenti andrew cagua wbstv ku kitebe kya democratic allianci ennaggulu